omulabi wafe ku program yafe ya bulijjo Delta TV okuva sawa nya paka sawa tano nkwaniriza akawungezi ka leero n'olunaku lwe lumu olunaku lwakuna sawa zezimu leero mu studios nina abagenyi ab'enjawulo asingidde ddala okubeera ng'akwata omusaale oba akatikati be bannaffe aba Uganda Motocross Club jukira empaka ziri olunaku lugenda kubeera lwa Sunday zino ziyitiddwa Armed Forces Appreciation Championships. Lwaki ziyitiddwa zityo? Kajujujuji wabuzo wali. Na ekikulu mu byonna nti nawe omulabi waffe ku lutimbe luno Gaga Dola Delta TV program ya Flying Finish ogenda kufuna omukisa okuwangula tickets. Kigenda kuva eri omutegesi wange gwe nkyaziza yabadde angamba nti ayina ataano. Naye tasobola zigabira ku Delta TV kwokka. Ajja kuba mukodo nnyo nga zonna zigabidde wano. Okusalawo okugenda kubeera eri ye wawa ati gina okubeera nga agaba naye mmanyi ffe tugenda okusinga okufuna ennyingi abalabi baffe aba program eno ya Flying Finish. Naye sijja baluisayo kansabe abagenyi bange okuviira ddala ku mukono ogwa kkono asemberayo ddala ssentebe wa Sporting Commission omwami Ray Kibira okuva mu FMU asooka asobole okubeera ng'ababuuzaako. Abalabi baffe ab'omukutu gwaffe guno gagadde twagala obabuuzaako n'okubakulisa okuyita mu wiiki okuva lwe twasemba okubeera wano paka kati lwe tutuuse wano olwaleero yebeera wiiki namba so twagala okubakulisa okugiyitamu obulungi. Abafuniddemu ebizibu eby'engeri ezitali zimu tubasaasidde nnyo, abafuiriddwa namwe tubasaasidde nnyo. Ate era n'ekikulu twagala okukulisaayo lwe twasemba okubeera wano twali tugenda ku ambulance campaign egaruga. Twagala okukulisaayo mwenna abawagizi b'omuzannyo gw'emmotoka z'empaka olw'okutuwagira kubanga mwajja mu bungi ne mwefuga ate ne musobola okutuyambako. Ndowooza twakola progress nungi era tukisuubira nti n'akasigaddeyo tugenda kulaba engeri gye tugenda okukigira kubanga ekisinga okunsanyusa nti ku kampeyini eyo bwe twamala okugikola ate abantu basigadde bajja batukubira ku masimu nga baagala okuweerezaayo. So ebintu ebyo byonna byonna tujja kuba tubyogerako nga bwe tugenda mu maaso, naye ng'ekisinga obukulu kubalamusa n'okubagamba nti nno mweyongere okutulaba, mweyongere okuwagira Delta TV. Okay. Kansabe omugenyi wange omulala mu studio zera ku mukono gwa kono mwami Peter Ndiwala nabuza kubale baffe aba programu ya Feni ya Flying Finish. Nyota nganga nkwebaza munange webale nnyo kunyaniriza wano mu Delta TV Studios. Ndi musanyufu nnyo. Nze amanya nedowozi ndi wala na Peter era nze club treasurer wa UMX club, a club ekulidde okuteekateeka empaka za Armed Forces Appreciation Motocross Championship. Njagala okwebaza Delta TV nti etuyambye tukubidde obulangu tukoze bulungi etuwagidde kulumu nangu na wadda tuwogerako nnyo pozi n'okwebaza aba FMU aba mukama wange wano mbanjogeranga club era tugwa wansi iwe. Njagala okwebaza mukama wange kunzikiriza okutuulako naawe olwaleero wewao nga tulungamya ensonga kubimu ebigenda maaso ku mpaka ezo neyanziza. Okay, ono ye mwami Peter Ndiwalana yo akwata ensimbi olunye tufaanagana ndozerabu omutunuulira nange n'ontunuulira nange nkwata nsimbi mu kibiina kiri ekya Uganda Sports Press Association kino kye kigata banamuliye bonna abasakaga ebyemizannyo kitegeeza ndi n'abagagga beereawolrenedda naye kale katandikire ewa mwami Peter Ndiwalana lwaki Uganda Motocross Club yasalawo okubeera nga etegeka empaka zino eza Armed Forces Appreciation Championships na lwaki linnye eryo lye mwalonda? Bw'oba weegendereza oba nga weetegereza obulungi ensi yaffe eno kantandike n'abasuubuzi okufuna emirembe. Omusuubuzi yenna aba ayagala abeere n'emirembe oba omuzannyo gwonna ebyemizannyo byetaaga emirembe. Nkuba example nti tugambe nti obadde oba Nambooli ne wabaawo ekibaatuka katugambe nga bomu tekijja kubaawo, katugambe nga bomu ogwo muzannyo gwakukoze ki gwakukomyawo. So nga ffe ne tuva ne tugamba nti ffe ngaaba UMX club twagala oku bridging a gap oba okuteekawo enkolagana ennungi wakati wa mukwata mmundu n'omuntu wa bulijjo. Naye nga bamanyi ebyemizannyo ne wamuwagizi wa mupiira bamubeera mu mupiira awo kugamba ba mukwano nnyo mukwatagana ng'ogyewo ekyoga nti oli oba awagira ttiimu gundi neno ttiimu gundi kano gamba mu muzannyo gino ejja pikipiki ffe gye tumanyi gye twagala ennyo omuli abaana baffe abavuga twagala tukwatagane ne bamukwata mmundu oba abakuumi b'eddembe okulaba nga twongera okuyimusa ensi yaffe n'okuggyawo enjawukana nti omukwata mmundu mulala ate n'omuntu wa bulijjo mulala. Twagala tuteekewo omulamu ogugamba nti nze nganza omuntu wa bulijjo n'omuntu atukuumira eddembe
tuli ekintu kimu era tuwanyisa okulaba nga tukwatira wamu okulaba ng'ensi yaffe etebenkana aye tusigale nga tugenda mu maaso. Mpozi nangu kwongerezaako ku muganda wange ono nti emirundi egisinga bamukwata mundu police force abaana bannamagye abantu abo oluusi tetubasaamu nnyo bitiibwa byabwe bibasaanira naye ng'ate ffe nga FMU oba omuzannyo gw'emmotoka z'empaka nze ndowooza poliisi n'amagye bye bimu ku bintu ebisinze okubeera our partners babeera ku mizannyo gyaffe buli wamu we tubeera batuwa abakimanyi batuwa batuwa ng'oggyeko obukuumi buno bwe batuwa nga poliisi naye batuwa ambulance services batuwa helicopter eyo gye tutera okulaba bwetubeera ku Nepal naye ng'ate babeerawo ne emergency ze baba batuteereddewo so emizannyo biba emizannyo kye kimu ku kintu kye bayita omutabaganya ŋŋanda kati ffe nga ab'omuzannyo oguli mu mmotoka z'empaka ne pikipiki z'empaka ffe tugamba nti nno tujja kutabaganya ŋŋanda zaffe n'abantu abo abakulu ennyo mu ggwanga lino nga bwe tubalaga abantu abalala nti bannange eno contribution gye bakoze this is how we want to appreciate. Yes. Okay. Mwami Peter, okutwaliza wamu musobodde mutya okusobozesa enteekateeka eno okubeera ng'etambula era mulowooza kale nyanjula bwanjuliza enteekateeka eno okuviira ddala olunaku olw'okutaano olw'omukaaga ne Sunday muteeseteese mutya abavuzi bano era kigenda kubeera nga kitambula kitya n'okutwaliza wamu mawanga ki agakasisizza okujja okwetaba mu mpaka zino. Kandaanike n'amawanga agazze twasazeewo tulete ku bavuzi bakafulu mukubonga pikipiki zino. Omuzannyo guno si mupya wano guluddewo nga mukama wange bajjo bagamba guluddewo abantu nga bavuga naye buli lwe mufunaku challenge eyaabo abava ebweru mwongera okumanya oba okusoomoozebwa mwongera okumanya tuwongerawa oba tuwongeremu ki oba tukole tutya kati twayagala nti tuleeteyo ku bavuzi okuva mu nsi endala okwongera okwetegereza tutuuse baffe nga bannayuganda tulinamu ensinga United States of America nze naawe kimanyi bulungi nti America zemu ku nsi ez'amaanyi mu muzannyo guno esinga actually abavuzi ab'amaanyi bava mu USA tulinamu Israel Middle East tulinamu tiimu ya factory ya Israel yatuuse ku lwasi lwakutaano yatuuse lwakusatu olwo lwakuna yatuuse jjo erina abavuzi 11 era mujja kuba mubalaba ebusiika ku Sunday tulinamu German abajamani batuuka enkya 7:55 tulinamu Kenya ereeseyo Shivam Vinayak okamwogera erinnya muzeyi wa kazi musajja mulungi nnyo musajja w'amaanyi tulinamu DRC Congo oyinza okwebuuza ate abakongo baatandika ddi tuluddeyo nnyo nga tetubawuliza naye nga balinayo abasajja abalungi basatu abagenda okubanga batwegattako ku Sunday tulinamu France already omumwali abadde training ebusiika ababaddeyo ko bamulabye tulinamu Zimbabwe naye egenda kuleetayo omuntu then ne Zambia naye ereeta abamu ku bavuzi abamu batuuse edda nga bwe mulaba ebifaananyi ebyo ebitambula abamu bali busiika abamu bali ku Explorer Hub enteekateeka yaffe eri nti olwokutaano olunaku lw'enkya of course ekisaawe kitereezebwa aba diskinga oba tractor ziyitamu okwongera okigonza jjukira bayongeramu omusenyu ate ekisaawe bakigaziya nekibeera kiwanvuko bano abasajja ba America n'ensi endala nga Israel Germany nawa ebisaawe byabwe biwanvu okusingako ku byaffe sole twayagala bajje wano ate baveeyo nga tebatutegedde baveeyo nga basoomoozeddwa nga bagamba i abasajja batuyise naye ekisaawe lwaki tebateeka ku mutindo gwaffe gw'ensi yonna tugambe so nekigaziibwamu nga nekyongeddwamu ku humps oba tuzite jumps oba we babuukira nebigazibwamu nabyo netwongeramuko ku ttaka so tweteeseteese bulungi era tumaliriza enteekateeka zaffe olwokutaano kati olw'omukaaga ddwo lwakwewandiisa abana bavuzi baffe abazze n'abawano ababulijjo abanayuganda batiimu uganda tuba twewandiisa tuba tukebera piki zaffe kati bw'oba muvuzi ngoze piki yo eso eneeyita eneeyita mu kakuŋŋunta tugikebera injini engeri gyetokotamu ki tugamba naawe kennyini agituddeko obeere ng'oli safe tuleme kati bano aba technical team yaffe gye bayita screening bagikebera ne bamanya nti omusajja ono ayise akakuŋŋunta asobola ovuga kati ku Saturday olumala okukebera n'okwewandiisa tujja bawa chance bayiseemu bano abagenyi baffe bavudde ebweru naffe aba team Uganda tujja kuba tuyisaamu okwegezaamu ekisaawe jjukira bakikyusa kyali
kitambula kiva bugwanjuba kitambula kidda exactly kachi reverse so bayino kiyitamu jukira bakavegaluga okusande ewedde so babadene na ku ntono nnyo kyegeza jukira bade bakyakikola so kakati twagala bakkiriza nti olw'omukaaga bajje bayiseemu basobole okufuna at least obumanyirivu kisaawe ekipya ekyeyakoleddwa tulabe nga tutambula bulungi tusobole okwewala ebyandibadde bigwa bitalaze weewaawo bisobola naye nga twagala tukole ekyo tulina okukola ngaki ngaffe abategesi okay side yeyabanaffe aba Uganda Motocross Club naddala nga bategeka empaka za Armed Forces Appreciation Championship omwaka 2019 zino nteekateeka ziruubiriddwamu kubeera nti nno ejje erya Uganda erya UPDF lyongera okusemberera abantu aba bulijjo okubakwasizaako okunyumyamu kyotasobola kukwata ye mundu awo tosobola jikwata naye ojja kubasemberera mutuule mwogere mumanye bo bayita mu mbeera ki gweyita mu mbeera ki kintu kimu kyokka kye batagenda kukkiriza kukwata ye mundu kuba gwe tuli mukwata mundu bo bokka be bamukwata mundu naye tosuubira bamaje bokka osuubirayo aba police osuubirayo aba prisons neba naffe aba Uganda Wildlife Authority abo bonna bajja kubaayo ku lunaku lwa Sunday naye nga benayogeddeko nti mu kitundu kyaffe ekyokusatu tugenda kuba tufuna abakubi b'amasimu muwangule ku ticket seasonal omugenyi waffe mu studios amaze okwogera byasinze okwogerako byagenda okusinga okukubuulizaako ebibuuzo kwogenda okubeera ng'owangulira tickets zino osobole okubeera nga naawe obeera omu ku bannamukisa abagenda okulaba ku pikipiki zino jjukira ebisale mwami ndi wala nampitira mu kubisale nga sinabagenda ku bisale njagala okwogerako tulinamu empaka za bodaboda kikulu manye bw'osanga mu town aba bodaboda amanye okwewaana pikipiki zino tusobola bantu naffe tusobola kati tugamba ffe nga ba UMX Club weewaawo muntu wa boda atwagala nnyo empaka bwe zibeere garuga oba kapeeka oba wa be basooka okulinnya ki emmotoka oba boda zaabwe ne bajja okola ki okulaba era bakuba empaka nnyingi ku kisaawe kati ffe tugamba nti katubaweemu omukisa mwe muvuge boda ezammwe zennyini kasitoba ne helementi ne ngatta entuufu ng'ojja ovugire ku kisaawe kyennyini tojja kubuuka kuba piki yo tebagikola kola ki kubuuka jangu ovuge oveewo ng'empaka zikoze ki yalabakagaruge yabuuka simanyi we yaggwe wekyaggwa naye twabakkiriza okwewandiisa kubaddeyo olunaku lwa jjo ne leero naye twabawadde omukisa kuba abantu ababooda bakyayaayaana nti ku Saturday oba ku lw'omukaaga luno okwosa enkya ebusiika mujje 5,000 mwewandiise ate ku lw'omukaaga lwennyini mugenda kukkirizibwa okuyita mu kisaawe oba okugezesaamu ebirabo asooka oba omuwanguzi bwakwata 2,000,000 za Uganda namba 2 akwataka mu kitundu oba 1,000,000 n'ekitundu namba 3 akwata 1,000,000 nitugamba nti kuva ku namba 4 mpaka namba 10 toviiramu awo kuva ku namba 4 mpaka namba 10 buli omu afuna 2,000,000 aga Uganda tusobole okulaba nga competition eriki eri wamu era ababooda mbakutiriza mwenna mujje ku lw'omukaaga mwewandiise era mwegezeemu okay ekyo kyekigambo ekyamakulu ekivudde eri omutegesi omwami Peter Ndiwala na kulwa club y'abanaffe aba Uganda Motocross Club naye nga mwababodaboda katukikkaatirize mwanguwe okwewandiisa kubanga mugenda sooka sunsulwamu nga bwakyogedde kuba muli ebikumi bibiri naye ebikumi ebibiri ku track ate kuli twagalako abanaagenda mukasenge gyakako abantu ekkumi nga muli abiri ate mwabiri omwo tuddemu tulondeko abasatu abanaasooka ne tukutwaleko ekkumi n'olwekyo kugakwabika bifuba temulowooza nti nno temugenda kikolerera mugenda kikolerera kusoomoozebwa kw'amaanyi kwamwenanze nabasaasidde edda bannange mmere sente zaanaazirya ajje ewange naye nampaako nange nendyako owobubiri oneeterayo ataano nange nenkitwatirawo naye kangende mu bulango baba kama bange mu kitundu ekisooka nkomawo nkyayina omugenyi wange omwami Peter Ndiwala n'okuva mu Uganda Motocross Club ne mwami Ray Kibira okuva mu FMU kusaidia Sporting Commission tugenda kuba tudda twogereko ku mpaka ezabadde egaruga pichipichi round eyomukaaga tutuneko ne ku fundraising eyemoroka ezempaka nga bwe tuongera ate n'okunyikiza ensonga za Armed Forces Championship onako lwa Sunday olwo mukitundu ekinaasembayo nga benayogeddeko kugenda kuba kugaba tickets ebibuuzo bakusoya n'owangula ticket ezizo ozifunirawo ojja kunoonya bunoonya lunaku lwankya mwami Peter Ndiwala ye mwami wabikolerawo kagwa bugugula bakaita kagwirawo kwegamba
teri kuganti na atajja ku Sunday atomu kubide simu Sunday ajja kuwa msaja mzibu nyo nga siyo nali wano mu studios njja kuba mwangu njja kuba mzibu achiwaka nyiza kale katugende mu bulango bakama bange tukomaone chunchafe chokubide.